Mbaniriza bassebo ne bannyabo, mugamba mutya abalungi mwenna abangoberera? Bassebo ne bannyabo, bambi subscribinga, likinga, commentinga, sharinga, followinga The Mix Media. So bannange, bingi ebigenda mu maaso. Abayisiraamu mwebale okusiiba. Bassebo ne bannyabo, katutandikirawo wennyini nnyini. Bingi ebiri mu kibuga, bingi ebitambula. Abatembeeyi okubagoba ku nguudo ne mutabafunira bwe bwe bagenda kukolera. Aba KCC, bambi mubafunire w'okukolera. Obutale bwe mwayogerako mu buteekemu ebyetaagisa, mu bubawe. Amakubo mugabawe. Aba booda, abakyali baffe bagenda bagoba mu kibuga. Bambi mubateekereteekere, muleke basindika ng'eringa kikere. Olaba n'ekikere nakyo bakisindika naye nekibaku we bakiyiyiza bwe kisula. So bambi aba booda abo nabo mubatetenkanyirize. Bakyali baffe aba takisi, fe abamu gwe omulimu tugutegeera nnyo, gutuli mu mutwe, gwe twasookerako okukola. Bassebo ne bannyabo, abantu abo bambi mubayiyize, muleke kukwata mmotoka zaabwe. Musajja emmotoka yeetetenkanya, ayina abaana, ayina maama, taata, biki n'abantu abalala, okwate emmotoka ye ate okugiggyayo kwa bbeeyi. So mubayiyize, babeera abadda nabo tebaagala kubeera bakireresi mu kibuga, nabo mubayiyize. Abantu be mumala gagoba nga temubatentenkanyiriza, musooke mubayiyize bagenda okudda, then awo mujje mubakwate etugambe nti ekyabadde kigwane. Ne mubagoba bugobi, temubayiyiriza, ate nga ssente muziyisaamu. Mulina okuliiri, mulina okuyiyiza abantu abo ba planning. Kati mwe aba physical planning, ssente mulya za bwereere. Abantu mulemye obbayiyiza, ate ssente zo muzirya, zo muziyisa mu accountability. Waki temubayiyiza mwe aba physical planning, ab'oku KCCA, ab'oku municipality, bameeya, physical planner bammwe? Abo beebase, bali mutulo, bafuluuta, beetaaga na neeti. Tebalemeddwa okuyigiza abantu, ate babagoba bugobi direct ku kkubo. So bannange, KCC, mwekube mu mutima. Gavumenti, gavumenti wa local defense, ggwe vaayo abantu obateteekanyize bagenda okudda. Va mu oyo katemba gw'olimu, olya buli ssente za bwereere, abantu tobayamba. Owulira? Tukusaba mwe aba physical planning, mutaase abantu. Bassebo ne bannyabo, muve mu oyo katemba gwe mulimu. Ssente mulya za bwereere, temwagala tetenkanyiza abantu bwe bagenda kuddamu, bagoba bugobi. Bo baddewa? Banaalya wammwe? So bassebo ne bannyabo, byebyo betusaba banna aba physical planner b'ekibuga Kampala. Abantu bano mateteekanyize bagenda okudda, muleke bakumala gabagoba bugobi. Ii, muleke bagoba bugobi, mubayiize bagenda okudda. So bassebo ne bannyabo, tubaagala nnyo. Abantu abo mubayiiyize. Abatembeeyi bo mwabagobyeko, abantu tebakyalina we badda. Ate n'amaduuka mugasale gabeere nga ga layisi. Ebizimbe mubizimbye, tumanyi byammwe bya gavumenti, mubisale bibeere nga bya layisi. Edduuka libeera ty ery'emiliyoni 5, ng'omuntu ne capital gwalina taweza miliyoni 5, ate ng'alinayo KCCA, alinayo URA. Amaduuka ga bbeeyi, naddala ago agazimbiddwa ku nnyumba za Mwami Haamu oba ku maduuka ge. Edduuka liri mu miliyoni 5, miliyoni 3. Kati ono omuntu ow'okukuba nasobola okuyingira edduuka eryo? Mulisala tisi libeere ku 30,000 asatu oba abiri abiri oba 15. Laba abantu tebagayingire ne renti asinga capital gw'oba naye, okitegeera? So amaduuka mugasaleesaleko, buli muntu asobole okugaganyulwamu. Piki zibeere nga za miliyoni 2.3, takisi ebeere nga ya miliyoni 15. Abantu mubayiize badde awo, olabe oba abantu banaabeera ku makubo. Naye emmotoka za bbeeyi, piki za bbeeyi, renti wa bbeeyi, ate mbu mugende. So bannange, mu physical planner, mwana mutunyiiza mmwe, mwetaaga kukuba mu mbooko. Tubayitire Mwami Mutabaazi oba tubaloope wa Kabaka King Saha, y'anaabawulira, y'anaababuulira ebintu ng'ebigenda okubeera oba ebintu nga bwe biri. So bannange, byebyo, mutereezeemu netuswala, mweraba.